ebifo naye kiraga bulungi nti aba abasajja bannaffe bano abanyama batidde era batudde wansi amakulu nti ttiimu eno singa bigenda bwe biti bagenda kuba bajuwa embuzi yaayo n'ekikopo naye ekyewuunyisa ennyo obwana buno butto ddala singa era oba obulaba bwoti agasajja agatudde wano gakulu ganene gonna gatidde gabeera mu kutema nte olwaleero zonde fauno zaffe za Wakeup Namayumba ndaba nga tukoze bulungi beebaza kubanga twagezako okuteekateeka emipiira gino okulaba nga twongera okuyamba abavubuka baffe ababa bakozesa amaanyi gaabwe agandi badde ag'ensusa okubintu ebimenya amateeka gasa mu kisaawe ne gakendeerako so nga tuzzawo n'obuyise buganda mu kitundu kyaffe okujjawo enjawukana yawukana zebyobufuzi mu kitundu kyaffe okujjawo embeera z'obukyayi mu kitundu kyaffe kino kituyambe okubeera nga tubalagana bulungi n'abakulembeze ebyo bino ebiteekateeka bituyambye okulaba nga abantu baffe bongera okutambulira awamu okulaakulana n'okwongera okutwala ekitundu kyaffe mu maaso tusaba management ya Namayumba Wakeup twongere okutambulira mu mbeera efaanako bwenti okulanga ekitundu kyaffe kigenda mu maaso tugenda kukwata ku nnima ey'ekirindi nga tulimanga ebitundu eby'enjawulo twafunye ekitundu kyaffe Namayumba eno kusaddiza emalanga ate eri wansi tugenda kutandika okulima twafunye ekitundu ekyakyeddwena okulimamu enva endiirwa twafunye ebitundu eby'enjawulo mu masuuliita ne kabaale okulaba nga tusobola okukwata abavubuka bano batandike okulima ebintu ebisobola ote okuyamba community jjawo oluvuvuuma olwo bikaseera nga buli musango okujja tugezesa ku bavubuka ekino ekijja tukisa ku bavubuka kati abavubuka batulabe nga tulina ebintu byetukola nga bigenda kutwala gavumenti yaffe mu maaso nga bigenda kutwala community yaffe mu maaso nga bigenda kutwala ffe nnyini mu maaso newakubadde ng'emisolo mingiko nga gitutawaanya naye nze mmanyi nti bwe tunayita mu kkola nga bwe tusasula bwe tufuna ebyokulya tujja kkayana ng'ebyo abajja bitutegerezawo nga waakiituna ekyokulya nga ne musawo bulimu amaani nsaba tongere okutambuza kintu kyaffe kino mu maaso kyewansazi weebale nnyo weebale ddala mukulu Abdala Kirumira omuwandiisi waffe n'abawanika mwina mwebale ddala kubanga mutukoze bulungi.